It is because Allah wanted to train human beings to keep time, to manage time well. Unfortunately, very few people are good at managing time. Aida tulamuseeko tumumane bulungi bwe tunaamalawo tujja kuwongeza abantu. Aye tuli kumaliriza ndogera tufune okusiibuluka iftar yaffe tumale eri endogera yonna. Thank you very much. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Sabe abo abana mawulire nga bakansalazi abali outgoing oba abali kwiraba nga tiba yaka first start Jamil aide atwetele baba katukiro mokulu wange okono wiki weletewa misembo twepeolie We didn't have the iftar due to COVID. 2022 we had it here. 2023 we had it here. Some of us are working leadership. When they know where you're going to achieve, or yes, so congratulations. Yes, thank you very much. Akasadaka no? Asante maji Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Singa batugeye waze ila kutoka Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba yeye mkali oluvanyuma n'ogeye okubati sabira kusasa n'ebyembere yakuba nti kullu ummati tadkhuluna al-jannata illa man aba. Kyaba ekibiina kyabwe. Ladies and gentlemen, can we stand up and welcome? Kuruyeyo yetu wetu abatali mu industry yewe abantu abatya nsoma ino social media kwa zingine jange kola Kampala kere kuyambira kitundu sawi kumenya sawi bilana ngane kitundu ngane mu office so nina 2 hours okujja n'okwina ayo bulwego n'ekintu ngeri omuntu awambisa ebintu nfuba ino okulonda omuntu kuba kikoze bubi nti amatalaati gatumaze nadeeze eno okubategeera kuba abandi nti balina n'ebintu bimuwandiika ndaabo example ino nasomye ku mikutu kuwandiika ebintu kukatukira wansi ebintu ebindi kirungi omuntu wange mwisimu bw'omuze information emala ota information ate wekakasa bulungi
ng'akozesa ekigambo omuzungu kyakozesa olina kupollutinga minds gy'abantu olina asiikuula emmeeme gy'abantu oteewa ekifaananyi omuntu oyo goli kuwandiikamu nti alina ebikyamu by'alikola. So when you don't have enough information, please seek for information. Reach out. Nga bw'okozesa data ey'okuwandiika osobola okozesa data ey'owaweereza muntu message nahola nabasolekera waliwo ensonga eno gyogerako otya bwatasobola ekuyirira tosobola kubulirwa muntu gwosobola okwogera naye. Mbasaba sooke mukole mu mukwano imwe olwisi betuwulira owulira rediyo eno ekwogera ku rediyo eri media playing a very big role in development. Ku mikutu eyo ayitibwa nanga mu promotinga programs zetulekotangaza era amakulu ate ebyamba abantu ayinza kusalawo okozesa obwire obwo kunoonya kusongasonga obuli awo aleka ensonga egema ku bantu kubaze ne mukyalo eyenja abantu bawuliriza eno redio tebasobola kuba ku social media eno etimbaga redio tetulikweno aye redio bagiwuliriza mukozesa redio eyo takoze programs kuba fine politics yange aye ife ekitugaiti ng'abasooka n'obwatyabazinga. That is our running point. Awo lutola amaani so mbakubiriza programs ezo mudwogerere tusomesa abantu bategeere ebiri kujja maaso because information is knowledge, is strength. Omuntu abazira information aba very dangerous. Politics gwetubairemu tabaire mukalamu ng'oli gwetubaire naye misiri ebeeru. Aye alhamdulillah Katonda yasobolesa okubitamu buti tuzimbe Busoga tuzimbe Uganda. Ife yetuli eyo Bwakyabazinga tutambulira mu maanyi gaine bagayira abantu tindakuba nti betukole eyo tuli 100% correct mu bintu byetukola mubanga olwisi ebitatambwire bulungi aye luliro mbakoba n'omwaka gulo ogwawa meseji gyenabawa nti nimwe abasobola okutumekinga oba okutukulekinga. The big picture eri nti abanamawulire mukoze kinene nnyo okuleeta obutebenkevu mu Busoga obuliwo ku kusaawe. Ekyo nkibebaliza nga commissioner wa gavumenti. Ekyokubiri nakoba nti abanamawulire mulina ebiseera bingi ebisobola okolaku ebintu ebimbi. Twenda mubeeku n'ekintu kyemukola as an individual ekinaleeta ssente mu nsawo kuba kitwala nti olwaleero onaalwala n'omala enaku 3 nga tokola tojja mabega wa muzindaalo oida kuba olikufuna bw'oba olwaire oba okoze nga toli kuwandiika onaaba olikufuna. Tubeeku n'ebintu ebingi byetugemaku ebisobola okututoola mu bwavu. Mukiddi bulungi nti nali nkulira operation wealth creation Busoga wano era mulimu abanamawulire abaali bafunyeeko ebintu okuva mu mikono gyange benaabaako ente n'abagabi ente balimu imongalo. Kitegeeza nti tulibalala era tuteekwokola tufune esente regardless nti olibwa mabega wa muzindaalo olinayo ekindi
ekikwongerako kyofunamu akasente oba oliwo kwira kwa ku muzindaalo buli lunaku buli ssaawa ate ove ku ngoyayuya sebokati bino ebyokulonda byawa ndikubiriza era ndikutuma abanamawulire twire mabega. Let's do reconciliation. Let's reconcile the winners and the losers. Let's bring them together for development. Abalambula n'abawangulwa twire galala. Sebo Myondo, MP next. Bring those whom you want together. Beteyo obate galala tutambulire galala tutusobola kulaakulana nga tuli divided. Ebusoka wonka mu region y'enfuga n'agali abanamawulire ababa mu byokulonda okuva we batandika ate twebiriramu. Region is heading their own for development. Get about development, let's get together. Let's learn behind. Tulema kulingirira bibiina bye tuvaamu, tulingirire obusoka bukulaakulana butya era tubutwala tutya mu buntongi. Banange tulina obulyaza amaanyi mu bantu eyo batutya bwabutya tuli ku mizindaalo tuyita kubavuma aye boona nitubawamu ku erediyo tuyinza n'obutatambula mutawo okumpanya abantu twange esente otuusa awali sitoola eriwaffe tubi aired wafunamu esente wazikiza kamera baba wajja kwogera ku ekyamusiraamaani okutuyamba kumutuyamba ng'abanamawulire mu byetuyamba byemutuyamba biro bye byonna kubakwakulizo abantu bano basobola okukola omulimu gwabwe obutuufu gwe baasoma ompayire ente neyanziiza webale newebalirira ayi bwe mba ndi kulipootinga ku byoluguudo tanangira nte mukitegere so oba bwobugayitagayita buno obuntu bwetutoola ku bantu n'ebintu byetutoola eruyi ati ayinzaawo bali kuyita baanu nkutiri eyo ne kamera kangitole ku baakampa ente obikuva ku mulimu gwo so bwe tunaatereza ebyo tujja kutambula bukalabu. Abantu batuwayira ebifo bino ebinene nga okuba nga abamawulire twekozemu omulimu okwesibulula ife beene na beene n'okuba nga twongera okunyweza oluganda n'okwira walala n'okuba nga tuwulizanganya ebbanga lyetumala nga tukola buli muntu mu media house gy'akoleramu. Ekisinga bukulu bikola otini gino kuba nga twekyekinga ebyo ebitambula obubi twabitereza ebitambula obulungi alhamdulillah twatambulirawo. Aye ensonga esinga obukulu ng'abamawulire tulina okumanya nti tuli bantu ba mugaso ino mu nsi, tuli bantu b'amaanyi ino mu nsi, tuli bantu abagayita ku community ate tuli bantu abagaidinga abantu baife to the right direction. So ndisaba ekyo tukitwale nga kikulu tutalingirira buntu butontono butuyikaikanya buntu butontono bututola ku mulamwa buntu butontono obutulemesa okukolera abantu ebyo bye twasoma okuba nga tukola tusigale nga tambula bulungi. Ebimu ku bintu oti n'ebyo n'embeera eno gye tutambuliramu okuba nti buli muntu ali kunoonya akasente, buli muntu ali kunoonya riziki, tuginoonya riziki aye nga tuginoonya mu bulungi, tuginoonya mu bulambulukufu, tutaginoonya mu kuba nga tubuyika ku mazima okuba nga tututuubya obulimba. Kubanga ensi tekoma kuyiwe, olina abaana, olina emikwano, olina abooluganda, olina abantu. Ebyafaayo bidda kukwogerako ng'omuntu eyalingiriranga amazima waagaleka, olw'ekyo ekikuweereibwa waba nga ogaleka watutuubya obulimba. Okay, twebaza Katonda atusobozesa okutegeka media futari dina efe ya Busoga buti eno ya mulundi gwa mukaaga yalibale yagwa musanvu aye tulinawe twatuka mu covid twaleka akungana nze ng'omutesitesi nebaza banamawulire banange bonna mu Busoga ku radio da Busoga dona 19 abakolera mu Busoga aba print aba TV olw'okuyida okubaawo wano tusibuluka buli mwaka olukungana luno lutuyamba okwira awalala okumanagana n'okugabana endowooza ed'enkulaakulana. obuzibu tubayirenga nabwo bwa butagemagana nga tulina okwerumaluma kungi ono tayendoole onaakola ku rediyo ere balwanagana n'ono ayisaba banange twire walala tusobole okuba nga tukulaakulana. Tulina ebintu bingi bye tusobola okukola ebyokukulaakulana. Tukubiriza abawuliriza baife
okukulaakulana aye ffe twaleka kwekubiriza kukulaakulana. So singa tonatandikawo ekintu ekitugayitira wala kiyidda kutuyamba ino. Twebaza ino bannaffe abayidde nga batugemeraku mu nteekateeka eno ey'okusibuluka kuno okuva lwe twatandika. Right Honorable Justin Kasulu Lumumba ne yatwigulirawo ne ttiimu ye. Twebaza Haji Kirunda Farouk munamawulire wa president nti atubeererewo ino. Twebaza obwakyabazinga bwa Busoga okubita mu ekitiibwa Osman Ahmed Nur. Twebaza Honorable Minister Pasis Namuganza, abantu abaidde nga batubeerawo UPDF Fraternity, Uganda Police, General Katumba Wamala ne ttiimu y'abantu mwena abaidde nga mutuwabula waliwo abatatugemeireku mu bya ssente aye nga batuwa amagezi ag'enkulaakulana. Twenda okwebaza abatesitesi aba Iftar Media Dinner eno ebaawo buli mwaka. Kituufu nga bwe bakobye nti tulina okwerumaaluma mu baamawulire. Ekireetera ekyo kuba nti buli media house ebona nga neeri waigulu yayiinaayo. Bwe tunaategeera okutegeera nti tuna tuli kirala nga twetegeera nti omulimu gwe tukola nga tuweereza audience ndala kidaaba ekyo kivaawo nga buli omu obusobozi bwe bwalina bwe tube tutaapingeku. Omuzungu ajakyeta strength. So buli singa tutu identifyinga strength y'omuntu eyo nga mu leadership ye tusobola okugitaapinga yabanga etwongerayo kikulu ino kiba kijatugayitaku. Era mu mbeera eno ekifaananyi kino nga bw'oli kibona tukuŋŋaine wano abaamawulire 360 okuva ku Radio Dabusoga 19 niina ababa TV abakolera muno n'ab'empapula nga tuli kusiibula omwezi guno ogw'ekisiibo okuwaaku butini we tuli kwenda okusabira President Museveni. Bwe twaliniiwo ekiteerera watusuubiza okutta mu saako yaife emiliyoni 10 watusuubiza ne baasi. Tuli kusaba nga ebyo byonna bwe byawa tukwidukiza nti tusaba ensonga eyo gikoleku kubanga ekyo kiyidde atuyamba okwongera okusituka. Ate nga bwe wakoze ku ba bloga be wabaire nabo mu Jazz with Jajja twena baba tutuukaana akawumbi ako oba obuwumbi obubiri oba obuwumbi obutaano. Tuli kwenda ife abamawulire b'omu Busoga nife tube tutandiika omulamwa gwo gwobaire osomesa ogwa 4-acre model kubanga bw'onoonya mu RDC wazira alina 4-acre model. Bw'onoonya mu baminisita oyagaanayo omulala gw'otulaga mwami bya Mukama. Bw'onoonya mu babaka ba palamenti ezira alina 4-acre model. Buti ife tuteemu esente edo tutandikewo 4-acre model tusobole okukulaakulana wano mu Busoga ekyebikaado ife tukiize kumbali tukirekera abakitegeera ife tutandikewo faamu daife okwaya n'okulima oidaabo n'enkulaakulana no mu Busoga nga tulwanisa obwavu n'obutamana. Okay. Olwaleero tuli ba mukisa nti tukuŋŋaanire wano nga Media Fraternity mu Busoga yonna district yonna ya Busoga abaamawulire bakuŋŋaanire wano ku Jinja City Hall. Ekyo kirungi ino. Ekisooka kitugayita nga abaamawulire wona kubanga abandi tumala ebbanga tetuboyineeku banaife okuva eiganga abavuye Kamuli naye aye bona baboyineeku wano. Message abakulembeze batuwaire message eddendawulo tubaire n'abakulembeze ab'endawulo tubaire ne omukulu Abdul Karim okuva ku Salam Charity ne Salam TV yaba n'obubaka bwatuwaire era yatukubiriza olwaleero omulamwa gubaire kwegayita kuba buli omu ayogeire abaire ali tukubiriza kwegayita which is okay nga ife abamawulire aye olwokuba oluusi tera okwenooma muku nga ife abamawulire oyinza okubonawo olupapula ng'anooma mu wa TV ng'anooma mu wa radio bityo so n'obumulumulu bwe twetaaga okwetoolamu then n'ebyobufuzi bino okuba nga bitwawula nti olabeere olwokuba nti mukama we yesimbyewo olwo yasindika kiri ekigambo n'olwo yasindika kiri aye nga media iftar eno nzesuubira nti engeri gyetuba nayo buli mwaka kirungi ino etugayita nga ife abamawulire era tusaba nti ebeewo buli lunaku buli mwaka tube nga twongera okwegayita. Abakungu batukobye okukola ino yes era batukubiriza okuba nti tufuna kuuku ebyokola ebindi which is okay. Omulimu ogw'amawulire oluusi tubaako ne time ng'oli free nga wazira tipu so ojja mu business yo wabanga okigamaganya which is also okay. So omulamwa obubaka tubuwulire bulungi obubire mu bakulembeze ab'endawulo ba deputy Katuukiro n'abakulembeze bonna ababairewo so tusiima ino. You are also come, Jackie. Hajat Jackie. Thank you for coming. Can you give her